kati natandise okutandika okuba nga mbachallenginga naddala Fatou Kigunda oyo. Fatou Kigunda oyo mwewulira nnyo. Egaruga nali ngenda mulya naye kyatuukawo bike yange yafunamu ku buzibu bwa gear lip gear nga gear zibuukamu. So mulundi guno nakitereezezza simusuubira kumbeera mumaaso. Egaruga nga 14 nsuubira omucyoma iti zonna 3 simwagala mumaaso gange. Era abawagizi bange bonna abampagira bawagira Michael Ntairo Kasunsu bajje balabe bwenkyoma Fatou Kigunda.